chinyuma abantu bagala kuwebaka nze njogera ebigambo bitono mwoyogera ebingi tebakutegeera kituufu ekisooka kyetuwagira kitundika enjolo buli lwewagira ekitatundika obeemenyekera bwereere osemba nakyo ana bagamba nti fe abasajja abakulu abaludde ku kyalo bwe tukugamba ntegeera kutonye mwanyi zaanike yanika kitu kuba tulengera wala atandise toyita kuwakana na mukazi wani anagomba kunva anasooka gwofumba kakati fe abalengera ewala tuba twakoze eki kaso tulaba nga tuyingiddewo ekyokubiri kamanda omulungi bw'atwala bajasibe oba ekongo oba sudaani oba wa tekimwetagisa kubeerayo ng'abeesiga naye akomawo kasasanga nga mukoze bulungi ekiri wano naye kimuwa amaanyi omulyo tegwazikira gwasigala kukola ki gwaka gwaka ate nakyo kimuweesa ekitiibwa ekyokubiri omukyala bw'aleka akolezeza omuliro n'alekawo abaana be abalina amagezi bw'akomawo ayagala emmere asange nga tekonye eyaffe teyinza kugona ku maanyi gano gemulaga abantu mwe muli basajja balunze eno naye abaana be baba balina obuvunaanyiza nobatwala ente ku ttale oba omanyi ente zijja kulya zinywe oyiza nobba kimanyi olweggulu mazima tegeraganye bulungi yes ekintu kino kyemukola kirungi nnyo yessebo ate nga waali olaba abantu balinda balimwekezayo naye fe abamulabako wano buli lunaku ate nga naye kifo kyamaanyi era tekyabukanye nnyo na wano kamukubire mugambe waliwo abantu be mutamanyi bulungi ambasada katungi omumulaba kasoma kasola baabakyusa obuzindalo oba baŋŋamba genda kyekyemutegeeza ambasada katungi mumumanyi mumanyi mumulowooza mbadde mbawulire muyimba ambasada katungi ambasada katungi ali wali oyo mumulaba ngaomusajja omutono omusirise naye amagezi gamwesera ate babakola emirimu egy'amaanyi tebeeyogerako abantu abakola emirimu egy'amaanyi tekambabulira ekintu kimu omusajja oyo gwemulaba ayina kinene nnyo kyeyakola okukwataganya pulezidenti ne mumbere oyo si mwangu nga mumwe mulowooza nti abanene be bakola ki be bakola ekirala ekimu ku byengenda okusembyayo bannange mwegenderezanga nnyo bwe mulabanga ekutyayo emmwanyi ku kyuma bagijjako empeke naye ngaezisinga mbisi muyinza n'obutayiwa kitundu kirala paalamenti yaffe kati okugirondamu omuntu gwe tuneesiga obubbi bugiridde kutuuka wa obubbi obuli mu paalamenti yaffe butwewunyisa gwebanaalyako ne gwebataaliyeko n'olwekyo bwe tufuna omukisa okulonda abantu olutalo kati oluliwo lwaki nze ekimu ku binjagaza muhoozi ennyo muhoozi tabba muwulidde abantu nga babawandikako sikandoozi
Nemo was a chapa. A joke will be. Mumanavi one. Unaim Biono. Guatabara, a kidalacho na. Gavan to Agua, Bacola Batia, Eduia to Zoom. Nemo was Mufukamoto. I net to Zoom your mind. I now mind your mind in you. Ani yali awulirendia baba moto teba kudde wa muhozi. Ani yali ashibulizeko. Dimozi yabani le mubala. Oba muhozi ababadde abamugozi bakubya abantu emiko. Fe. Tubera mu kibuko. Le kombo yituzimanyi. Te kombo ya gundi le ya gundi. Te wali amanyi kombo ya muhozi tokola fuchi. Mubere n'abantu mutwala abantu mu parliament n'ebifo eby'obuvunaanyizibwa bwe mumaze okusunsulamu oba ekibanga ekiwuka ekiridde parliament kigiridde okutuuka wano wano waliwo abasiraamu bakojaga abasiraamu ne bakitanga bwe mba mugenda okusibulukuka omwana ow'ekyejo n'akanyuga akakodo k'embizi mu muzigi mu pirawo muyiwa muyiwe ekiseera kiyinza okutuuka nga parliament yonna tukikolaki naye ekyo nkiwalekedde naye nga kyalenge esinga okubamwekaga abasiraamu abakajiwa ne batunaateeka tuliyoni meka mu bajeti y'eggwanga ne bwoba ne tuleera ng'epipa gyoyiwamu amazzi erimu ekituli obamala biseera